Mbaniriza ku channel yange leero ngenda kubeera nga mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okolamu peanut butter oba ekipooli oba odi ng'alimu entungo. Ono osobola okubeera ng'omukozesa ku migaati instead of blue band, osobola okubeera ng'omuwa omwana w'ekisulo n'abeera ng'amukozesa nga apeta. So beera ng'ofuna ebinyeebwa obeere ng'obisotinga bulungi, birondemu obukyafu bwonna obuyinza okuba obulimu n'obunyeebwa obwo obutono. Bw'oba ogenda bibekinga mu oven, making sure nti oven already preheated at 180 degrees Celsius, then making sure nti ebinyeebwa byonna bikutte ku pan bulungi. Oluvannyuma nga oven emaze okubeera ng'epreheatinga ng'eri hot, beera ng'obiteekamu obeere nga orostinga oba ng'obisiika wakati w'eddakiika 10 to 15. Bw'oba tokozesezza nkola eyo, osobola okukozesa n'enkola gye nakozesezza mu vidiyo yange gye nabalaze ngeri gy'osobola okubeera ng'osiikamu ebinyeebwa, nga bino bye tutera okubeera nga tugula ku street oba ku bano abantu ababitambuza, nti osobola okubeera nga oteekako kootunnyo tutonotono, then n'oyo okutandika okubeera nga obirostinga oba ng'obisiika ku muliro omusaamusaamu. Oluvannyuma lw'eddakiika 10, beera nga ebinyeebwa bigyeyo mu oven gwe yakozesezza oven, obeere nga obitabulamu bulungi nnyo okuba nga bikyusakyusa, bisobole okubeera nga sides zonna zibeera nga zisobola okubeera nga zonna zifuna omuliro ogwo gwa mu oven, bibeere nga byonna birostinga bulungi, oleme kwesanga nga ebimu side emu byasiridde ate ebirala birabika ng'ebitannabaako ebyabadde kujja. Oba obadde tonnaba kusubscribinga, nkusaba obeere ng'osubscribinga, likinga video, leave a comment below. Oluvannyuma beera ng'ebinyeebwa bino obizzaamu mu oven, biddemu bibeere nga bibeekinga era wakati w'eddakiika 10 to 15, nti ojja biwulira nga bitandise okubeera ng'ebiwunya oba ng'otandise okubeera ng'abiwunyiriza smell y'ebinyeebwa ng'ogiwulira. Then nga n'okikwatako ekinyeebwa ogenda okulaba nti kyanguwa mangu olususu luno okubeera nga luvaako ate nga ne munda kifuuse brown. So obeera ng'obiteeka ebbali bibeere nga bikuulinga. Then mbeera ng'ofuna entungo. Entungo oba ziwaguze okusinziira ku dduuka gye waziguze, oyo ziba nga zaabaddemu engeri y'ettaka oba obuntuntu, beera ng'ozironda, otwale obudde obeere ng'ozironda. Then oluvannyuma ziteekeko nazo otandika okubeera nga ozisiikako paka ng'obumu butandise okubeera ng'obuvaamu mu pan ne buba ng'obusamuka, ng'era zitandise n'okubeera nga ziwunya nga zireese smell. Awo beera ng'oziggyako ozireke oziteeke ebbali. Then ebinyeebwa oluvannyuma lw'okubeera nga bitandise okuba nga biwola, then beera ng'obikwata otandika okuba ng'obiggyako olususu olwo luno olw'okungulu kuba tetulwetaagako, twagala kinyeebwa kiri kyennyini. Ebinyeebwa bino gy'okuma okubisiika ne bibeera nga biri brown, kwe kubeera ng'ekipooli kyo kibeera so brown. So osobola okukozesa engeri ez'enjawulo okulaba nti obeera ng'oggyako oba ng'oyanguyirwa okubeera ng'olususu luno luvaako mangu nnyo. Osobola okukozesa ka kitchen towel nga bwe nti bwe nakakozesezza, okubeera nga obisqueezinga oba okubeera ng'obirabingira mu ngalo okulaba ng'olususu luno luvaako mangu. Then n'obeera ng'obiwewa, n'obeera ng'obisootinga, n'obiteeka ebbali byonna. Bwe guba gwe mulundi gw'ogusoose ku channel yange, nkwaniriza tewerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga all notifications zo. Buli w'onyiga kade beera ng'ogendawo ku all notifications, nawe obeere ng'onyigawo such that bwe mpostinga video tomissinga out, obeera notified. Neeyanziza mwenna aba likinga video zange, aba subscribinze, abalaba ne mubeera nga mukomentinga. Neeyanziza nnyo mubeere nga mugenda mu maaso okubeera nga mulikinga, musupportinga channel yange ebeere nga egrowinga, mumpe ne ku feedback. So beera nga ogenda mu maaso obeere ng'olonda ebinyeebwa, kino bwe obuba busigaddemu ebyo ebinyeebwa biba bitaavuddeko lususu, beera ng'ogenda mu maaso okubeera ng'oluggyako. Kino kikusobozesa okubeera nti ofuna ekipooli ekirungi nga tekiriimu obwo bwa red, tekiriimu ako kakuta akagendedde ku binyeebwa. Ekipooli kino osobola okubeera ng'okisibirira omwana asoma n'akikozesa nga apeta awe twasomeranga, ng'osobola okubeera ng'okiadinga mu kawunga, naddala ng'omwana abadde tayagala oyo apeta oba egyo mizigo, ng'oba ogyekengera gwe ng'omuzadde osobola okubeera ng'osalawo okubeera nti omwana omusibirira ekipooli, nti osobola okubeera ng'akikozesa ebintu bibiri, okubeera nti akiteeka ku migaati, okubeera nga era akigatta ne mu mmere. So oluvannyuma lw'okuba ng'ebinyeebwa tumaze okubeera nti tubisootinga bulungi nnyo,
bye bino bye ngenda okubeera nga nkozesa okubeera nti nkola ekipooli, ebinyebwa, simsim oli gwe twarostinzeeko oba gwe twasoose ne tubeera nga tukalangako naye. Then nakozeseza kasinamoni akatono but kali optional n'omunnyo. Biteeke mu blender oba mu kagrinder obeere ng'otandika okubeera ng'obikuba, bitandika okubeera nga bikrushinga. Buli we bikrushinga oba ne bibeera nga bigenda byekuba, bituuka ne biba ng'ate eri wansi ewa runninga weekwata, ebinyebwa bino ne bibeera nga bikutteeyo. So ogenda kutuuka nga blender w'ogiteekako okubeera ng'ekuba, tekyakuba, tekyarunninga. Tuoba ekyo okituuseeko n'okiraba, beera ng'osooka oggyako bigyeeko, osooka otabulemu, ofune ejjiiko oba ekintu kyonna oba akalawo, bitabulemu wansi eno osobole okubeera ng'obiggyayo, osobozese okubeera nti blender eddamu okubeera ng'etambula bulungi ng'ogitaddeko. Kino ogenda kubeera ng'okikola buli w'onaaba nga otuuse ng'olaba tekyarunninga bulungi. Osobola okulaba nti bigenze bitandika okuba nga bifoominga ene wansi ewe bisembera ddala, bitandise okubeera nga bikyuka nga bwetubyagala. Oluvannyuma nga bigenze bitandika okubeera ng'ebigonda ebinyebwa, beera ng'ogattamu entungo ogende maaso n'okubeera nga obikuba mu blender nga w'obikyusaamu okusinziira ku bwetaavu. Then beera ng'okozesa kabuto akatono kakusobozesa okubeera nti blender eno esigala ekyarunninga nga tesikattira nnyo. Tokozesa buto mungi kuba buto mungi agenda kubeera nga yeekenenula, okakane ng'omulaba mu kipooli oluvannyuma lw'okuba ng'omaze okistowalinga. Nti era ne buto gw'okozesa kakasa nti talina kawoowo okuwala okubeera nti ekipooli kyo kiwunyamu ekintu ekirala kyonna ekitali kyo. So beera nga okikuba ogende maaso paka nga kituuse ku consistency gy'okyagalirako. Osobola okubeera nga omeltinga a prestige omutonotono ejjiiko ng'emu n'obeera ng'ogi-addinga mu bits nga bw'ogenda bw'okuba mpola mpola. So paka nga ekipooli kituuse nga bw'okyagala awo kati osobola okubeera ng'okiggyamu. Ekyange wano kyabadde kiri ready, kiri smooth bulungi nga bwe nkyagala, temulimu mpulunguse. So osobola okubeera ng'okistowalinga mu kakonteyina n'okiteeka wonna w'oyagala mu nnyumba, but weetaaga kubeera ng'okiteeka mu fridge. Kino osobola okubeera ng'okikozesa mu smoothie ez'enjawulo, osobola okubeera ng'okikozesa mu keeki frosting, osobola okubeera ng'okikozesa ku migaati, osobola okuba ng'okiwa abaana, osobola okubeera ng'ozikozesa ng'enva. So temwerabira kubeera nga musubscribinga, mulikinga video. Until next time, thanks for watching.